Ebijambiya byatuuse Nansana. Ebijambiya byatuuse Nansana. Waliwo akatambi akatambula nga kakulaga abavubuka. Abavubuka bana nga basazeeko ekikomera ng'ebijambiya bituuse Nansana. Kati nno wano we ndowooleza nti gavumenti yandivuddeyo n'ekintu ekikwatagana ne security bulungi. Olw'ensonga ebijambiya byatuuse e Nansana, gavumenti yandivuddeyo n'embeera eya security etegeerekeka eya nnamaddala. Olw'ensonga mu biseera by'okulonda twalabanga abeero DU baatambula nga buli w'oyita obulano bali nnyako balinga bisubi. Essaawa eno tetubalaba. Kyokka ate embeera mbi nnyo okusingako ne mu kulonda, kuba kino kikwata ku muntu wa wansi. Biri byali bya bufuzi. Naye baba basobola okukuuma ebyobufuzi weebityo, ng'ate era ffenna twali tumanye ekiyinza ovaamu mu ebyo ebyobufuzi. Lwaki embeera eno erimu abantu baffe okuttibwa mu ngeri y'ekyoyonoonero bweti? Ate gavumenti minisita avuddeyo n'agamba mbeera ya byabufuzi. Kati bano abali e Nansana waliwo munnabyabufuzi eyabasindise bajje babbe. Nze ndowooza waliwo abantu just abalina emitima emibi oba abantu obwavu bubulumye abaagala obwagazi okutaking advantage. Abaagala taking advantage okuba nti amawulire bali e Masaka abakola ki kati nabo batandise okubbisa obutayimbwa. Era DU yali ekuba ng'ekubira ddala. Ndowooza era DU yandizeemu n'ekuba. Sikirizganya na bintu byakubeera ng'omuntu atwala ekintu kya muntu mu maanyi ddala embeera eyo ey'obubbi. Sirina musango na LDU, olaba bakuba ab'obwereere. Ate lwa bano ab'ebijambiya, ndowooza LDU awo yandibadde evaayo n'eteekako omukono ogw'ekyuma gwe yamanyira okuteekako okulaba nga obutebenkevu budda mu bantu. Basse bw'olaba muwulira agabbi gano ne weewuunya ddala ki ekigenda mu maaso ng'abantu bali mu kikomera balabye ababbi bya all helpless, tewali wadde ayinza kuggulawo kugamba nti tubayiikire. Ate nabo baba bangi. Kwegamba poliisi erina bingi eby'okunnyonnyola lwaki embeera eno egenda mu maaso. Embeera eno bagiggyemu omuzannyo, bagiggyemu ebyobufuzi, bagiggyemu sayansi yenna gwe bagiteekamu, bagitwalire ddala seriously nti nno kino kyo si kya byabufuzi, bino byakwerinda. Wano ne wali. It is the final channel. Be in the know. Nyongero kujukiza ntamayo gana kutusibwako Dreamline Pictures 256. Baka furu wakuba ebifaananyi. Wamune Home Connect Properties Uganda Limited. Abono nga bebali mu real estate business. Gwewe na ayagala poloti. Ayagala etaka farmland bichi. Etaka liabwedo na ya mayoland. Chitegezo linataite kakasanti ye gwe na nyini. Batukirire. Kastovila nechitundu kusente zozo product joyagala. Oba obungi bw'oyagala obw'ettaka bw'obeerako n'ekitundu osasula nga bakuwa akawunti kw'obeera osasula mpola mpaka w'ozimalayo. Gwali ebweru musindika sente ne mugamba twasindise sente banzimbira akayumba bankolere we bati bangulire ettaka ne bakubba. Kwatagana ne bana abantu, all you need is someone to go and confirm nti ettaka weriri n'obeera nga osasulako ekitundu n'obeera nga sente oziwende ozisindika mpola. Kugamba kozesa sendi wave olw'ensonga okozesa sendi wave. Email eraga nti wasendise sente ebeerako. There is accountability. Ate no company. Wabeerawo accountability. This is the final channel being the no. I'm out for now. Bumanga gwo sanide. Abalonzi balaba nze nga nze nsanide. Banange mukimanyi bino ebintu bye tubeeramu. Katonda buli omu alina bwe yamutegekera. Buli omu Katonda alina bwe yamutegekera. Olwaleero Katonda aba yantegekera mbeere mu paliamenti. Kanjibeeremu ate nkyanjiveemu. Naawe ogiddemu. Katonda bwe yantegekera. Ne Katonda bwe yantegekera bwatyo. Nga gw'ogamba kati nnyina kufa. Mu mbeera bannaayo eriwo. Segirinya nandi abasajja bo ku bintu by'enkola. Bandinkoze bwe bati. Amazima ga Katonda muggulu. Bandinkoze bwe bati. Nti tusibe segirinya ekifo tukitwale. Nze ekifo oba mukitwale. Ne mundekera obulamu. Nkiddamu. Mutwale ekifo. Ne mundekera obulamu. Mundekera okubeera ne famire yange. Nkiddamu. Ekifo oba mukitwale. Naye mundekera obulamu. Mundeke mbeere ne famire yange.
kubanga ebbanga lyo nambaddewo neno omwana wange nagirinya ngalabe ebintu ebifaanana bwe biti ngalabe ebintu ebifaanana bwe biti amazima ga Katonda mu ggulu ngalabe ebintu ebifaanana bwe biti ngamuga daddiwo ali bintu byolengera ebigenda mase masaka wesibadde nakomyewo ggulu banga lyo nambadde siriiwo byagenda okwapeninga wonga siriiwo mbadde n'ekitundu gye biri simanyiiyo kwekabuli kyombuuza simanyi era mbagambye bwe nabanze ngenze ku poliisi ku lunaku olw'emmandi kye ngenda okukola kiri ekintu eki kwogera mannya gange na myaka na nnaku za mwezi ndowooza byokka bibiri bisatu bye nsobola ebisigadde njabaga muwandiike mmwe ngawe mulaba kati njogere ki sibaddeewo segirinya sibaddeewo nakomyewo kiro ewiiki namba era mbadde nkola zirayivu nga mundaba nga ndi Netherlands gye nagenda okusakira abantu bange bye nasase mbireese kati bangamba bye wasase ati sinabyo kabisaanewo kale bwemaga we musazeewo Katonda bw'atyo naye manyinza ekinwanyisa ekinwanyisa bannange be navuganya nabo mu kalulu tebakkiriza banoonyeza nfe ne balemwa nze mbabuli amazima lwakuba nti kati bw'ogamba abantu bw'ogamba abantu bayinza okulowooza olimba segiri nyo okutuuka ewaka mpita mu mbeera ey'okusoomoozebwa bwe mba ŋŋenda ewaka ebbanga lyembadde wano nga sinnagenda Netherlands nga bwe mba ŋŋenda ewaka amazima ga Katonda nga nnyina ntambula gye ntambulamu endala bwanategeera nnina abasajja abantambulirako nnyina abannondoola nga kye banoonya baagala nfe bafune by election naye gw'olowooza oyinza okuba n'emirembe mu mbeera bw'etyo n'ogamba nti munnaafe olw'okuba oyagala by election obeere mu kifo bina ebifo tebaabitutonderamu muno mukawempe nosi gye mulaba ndimu gye mpeerezaamu mubaddemu ababaka ba paliamenti bangi naye omulala aweereza n'avaawo n'omulala n'aweereza n'avaawo n'omulala n'aweereza n'avaawo nga nange era abantu bwe bandeeta naawe agamba segirinya ati lisi kyoba afa afe naawe basobola okukuleeta ne n'ogaa kati segirinya afe kati bataddewo ekintu ekinene bwe kityo bannoonyeza okunkolako obulabe abo bennyininyini be navuganya nabo teri mulala mbabuulira teri mulala be baakolaganye ne security ne bagaa kati mumanyi ekiriwo ekiriwo kye kino segirinya katumuteeke mu kino bwe tumala omuteeka mu kino mu paliamenti tumuggyeyo bwe tumala okumuggyayo tufune by election ffe tujjuze ekifo naye jjukira bakuteekamu ekyo obulamu bwo nga babusaanyizaawo ngattagattamu embeera gye nayitamu ekitalya nze amakomera ge Masaka nga manyi embeera gye galimu makomera gali mu mbeera mbi nnyo buuza baganda bange ba Edi Mutwe buuza baganda bange ba kyuma kya Yesu baabasibira e Masaka bagenda okuvaayo ng'embeera mbi naye n'ogamba nti segirinya omukutte bangengeragene Masaka gye mba neripootinga e Masaka n'ebigenda maaso sibimanyi ebiriyo tingende Masaka ne reporting baagala bankwate banteeka eyo banzigalira amazima ga Katonda olwokuba nti waliwo abaagala ekifo okukibeeramu waliwo abaagala okutwala ekifo kya Kawempe North mbagambye oba ekifo mukitwala mukitwale ne mundekera obulamu mundekera obulamu mundekera famire yange nze nsobola okubeerawo nze nawe mba siina nsobola okubeerawo ne bwe mba nyina Katonda nsobola okukagabana ne bannange ne bwe mansuza enjala ne njisula naye nga ndi mulamu kubamba ne mabuli amazima bali wano tewali kisinga bulamu obulamu bwe businga obulamu mu nsi yonna bwe businga bwe businga netusobola kuddira mbeera bweti n'ogiteeka ku munno.